Amanya nedobozi nsamba Peter. Nebaza Katonda kubanga akukumye ate nange nankuuma. Webale kubeerayo nga ongoberera ofaayo okumanya message ki leero gye ndeese oba n'okumpagira nga bwo commentinga ku ki kye mba nkommunicatinze. Okumanya nti munnange bwe tuteekayo obubaka buno wabaawo ababuwuliriza wabaawo abulabye newe waba omu newe baba abantu babiri kisigala kikola amakulu n'enjawulo. So bw'olaba obubaka ne bukunyumira oba ne bukukolera nga bulimu ekyokuyiga naawe bwongereyo ku muntu omulala bupositinge ku peji yo ate n'abantu ababa bafuna omukisa ogubuwuliriza. Olwaleero njagala kwogera ku bintu bye tusisinkana ebitulumya n'ebyo ebituwa essanyu nga mwe muli ebibala ebyokwagala ate n'enkulaakulana. Kakati nga sinagenda nnyo eyo, nsaba ffenna ng'abantu tusobole okubeera nga twerwanako okuunderstandinga embeera bwe tuba tunaafuna emirembe n'essanyu era bwe tunaaba tunaaleeta enkyukakyuka n'enjawulo mu bulamu bwaffe n'obwabalala tulina okulwana ennyo okuunderstandinga buli muntu mu mbeera mw'atambulira n'ekitimu agwa. Bwe tutategeera wa gye tuva tetusobola kumanya we tuli ate tetujja kumanyirako ddala wa gye tulaga. Naye omuntu buli lw'omanya gy'ova n'otegeera w'oli omanya gy'olaga kubanga kikuwa obusobozi okutereeza ensobi z'otambuliddemu oba ensobi z'okoze ebimu ku ebyo ebikulwisizza mu kkubo. Olwo nno ne kikuwa omukisa okunywera mu lugendo n'okusobola okutambula olugendo olw'obuwanguzi okutuuka gy'olaga. Abakulembeze baffe kuno kubeere kusaba gye muli mutegeere nti Uganda eyina gy'eva bingi byeyiseemu. Ekyaddala tufiiriddwa abantu bangi mu bintu ebiteetaagisa, abantu bangi abafudde nga tebaali badde baakufa. Tufiiriddwa talents nnyingi mu Uganda ez'abantu abalina emitwe, emitwe egirowooza, emitwe egisobola okubaako bye gikola. Obutabo bungi bwe tuziise nga bwaliyambye omujiji oguliwo n'ogulijja. Abalokole ffenna we tuli olwaleero singa teyali Mukama waffe Yesu Kristo, olwaleero tewali n'omu yalibadde afaayo kumanya Mukama y'ani, olwaleero tewali yalibadde ategeera kwagala kwa Katonda bwe kufaanana era bwe kuyina kubeera. Naye kimu ku bituyambye bwe bujulizi oba bwe bujulirwa oba obuwandiike mu kitabo ekyawo ekitukuvu ekya Mukama waffe Yesu Kristo, ekitabo ekitukuvu Mukama waffe Yesu Kristo mwe yaleka obubaka n'obubaka obwo Mukama bwe yali awadde abantu mu biro biri eby'olubereberye nga Mukama waffe Yesu Kristo tannajja bonna bwalambibwa mu kitabo ekitukuvu. Era omuntu yenna ayagala okutambula nga mulokole ayagala okutambulira mu butuukirivu n'okwagala Mukama Katonda kimukakatako okusoma ebyawandiikibwa ebyo, okuddayo ne yeebuuza mu byawandiikibwa ebyo ku buli kintu kyonna kyakola. Oluno kimuwa omukisa okusobola okutambula nga Mukama bw'amwagala. Kaakati bannayuganda, okwagala kye kyalibadde ekisookera ddala. Abakulembeze baffe because Uganda evudde mu bulumi, eyise mu bulumi bungi, mwalirowoozezza nnyo ku bantu ababaagala. Ababaagala ne babassa mu bifo ebyo, ne babassa mu pozisoni ezo nti mubeere nga mmwe muggusa ebirowoozo byabwe. Ekyokubiri, tewali nsonga lwaki mutuula ne mukola bye mwagala nga temuzzeeyo kwebuuza kwabo be mukulembera. Omuntu we muba nga muli waka nga famire y'abantu bangiko, emirundi egimu we bange famire erimu demokulasi, omuzadde atera okubuuza naye mulowooza olwaleero tuli eki ku lumonde n'akawunga, mulowooza kiri wa kyemwandyagadde tulye leero? Abangi we bagamba nti bannange leero tulye kawunga lumonde
tunamuli encha okusalawo okwo kuleeta emirembe mu famire nti abantu bo bawadde omukisa okuwekusalirawo ne bakuwa kye baagala as long as obusobozi obukibatuusaako we buli n'okola ekyo oba obawadde privilege oba obawadde ekifo ekisooka okusinga lodi kiteetinga gwe n'osalawo ky'oyagala ate n'okibakakako kikolebwe nga bw'okyagala maybe mu mutima ogw'okwagala naye ate ogulumya tekyalibadde kibi naye ate okikoze mu ngeri ebalumya mu ngeri ey'obwannakyemalira nti buli kimu kikoma ku ggwe ate ggwe asazeewo ekyokubiri omukulembeze yenna atasobola kulowooza ku bantu baakulembera kikye banaamulowoozaako singa aba akoze bw'ati oyo teyeetaaga kukulembera bantu lowooza nnyo ku feelings z'abantu b'okulembera kale kati kino kitwale ng'omusajja alina amaka naye nga talowooza ku bw'aba alina by'akola talowooza ate ku mukyala we nti singa bigenda obukyamu mukazi wange anaayisibwa atya abaana bange banaayisibwa batya abantu bange banaawulira batya bakoddomi bange banaawulira batya omukulembeze olina okuba nga weebuuza ebibuuzo ebyo emirundi gyonna nti ŋŋenda okukola ekintu kino naye ekirimu interest y'abantu bange abakulembeze mulina kukola bintu ebiri mu interest zaabo b'okulembera nti buli decision gy'omakinga mu woofiisi mwoli eya gavumenti eyina okuba ng'ekiikirira abantu abo b'okiikirira mu kitundu mu woofiisi eyo mwoli olina okukola obuvunaanyizibwa nga butambulira mu layini egasa abantu bo seegasa famire yo n'olubuto lwo tulina okukomya enkola ey'okukola ebintu ebigasa ffe ng'abantu ebigasa ffe ng'abakulembeze nga tetulowoozezza ku bantu abo be tukulembera kubanga oli mu woofiisi eyo lw'abantu yesu osobola okuweebwa amafuta osobola okuweebwa facilitation asaanidde okusobola okutambuza emirimu gy'abantu abo naye olina okumakinga sure nti buli decision gy'okola mu woofiisi eyo mwoli egasa abantu be wagenda okukiikirira egasa bannayuganda tokola bigasa lubuto lwo na famire yo yokka era tokwata omunyago gwonna ng'ogukutte nga mu butuufu naawe okirabira ddala nti singa oba ogenze ku kyalo gy'okiikirira ennyumba z'abantu nnyingi z'osobola okuyamba ng'abantu b'okiikirira kuliko n'abatalina nnyumba ennyumba zibasulamu nga zitunula nga bifulukwa ezo ssente z'oyagala okutwala mu nsawo yo wekka zisobola okusomesa abaana abawera ekikumi oba ebisatu abatudde mu byalo nga school fees abuze nga beetaagayo omuntu at least abawanirire omwaka guno omwaka ogujja abazadde banaatandikiraawo ebyo bw'oba tosobola kubimanya mu kifo gy'ova mu kitundu gy'ova nga wakyaliyo n'abasomera mu bigere abatalina ngatto ng'okyayina abalwadde mu malwaliro g'oku kitundu kyo abakyanoonya 5,000 okusobola okugenda bagula empeke ezinaalabirira omulwadde waabwe gwe balina emulago ebyo byonna nga gwe tosoose kubirowoozaako naye nga gw'olowooza ku mmotoka yo empya gy'oyagala ofune ng'olowooza ku ttaka eyo eriri ku pulojekiti ettaka liwagula kw'oyagala okuzimba ekizimbe kikugase mu maaso awo nga gwe ebyo byokka bye ebirowoozo byo oba okoze bubi nnyo abantu abakwagala mukomye okumenya feelings z'abantu abantu bwe baba bakwagadde abantu ne bakussaamu obwesige abantu ne bakulaga omukwano omukwano ogwo guvaluinge ng'okola ebijja mu kitiibwa kyo ng'okola ebijja mu eyo woofiisi mw'oli ate nga tokola bikoma ku ggwe wekka olina okuba nga buli ky'osalawo kigenda kugasa abo abakwagala abo abakusuuta buli lunaku abo abagamba oyo ye waffe balowoozeeko nnyo nga tonnakola disizoni yonna kubanga bw'ona omala okuloosinga n'ogamba nze kati ŋŋenze sayidi yeeri ogenda kuba omenya abantu bangi emitima ogenda kuba oleetedde abantu bangi okuwulira obubi buli lwokeera ku makya n'ogamba wano nze sijja kubeerawo wano sisobola kukola bwe nti wano nze munene olina abantu bangi b'ogenda okukosa then ekirala kigende ku bantu abakiipingidde ensonga zaabwe mu mawulire
nti buli kintu kirina kujja mu mawulire. Buli kintu lw'okireeta mu mawulire olina bangi b'ogenda okumenya emitima, yadde waliwo era abatonotono b'ojja okuba ng'ozimbye. Eriyo ekintu ekisobola okujja mu mawulire ne kisigala nga kiri oke, naye waliwo ekintu ekijja mu mawulire nga kigenda kuleka buli omu nga kimumenyeemenye. Kaakati no baganda bange, tuyige okugumiikiriziganya, ate tuyige nti buli muntu asobola okukola ensobi, ensobi tuzinenye naye mu ngeri eri proper etasasamaza, ensonga ezisinga tuzikwate mu ngeri ya kintu kikulu, tusobola okumala ebintu bingi nnyo emabega wa kateni nga tebizze mu mawulire, kumenya ate balala abatalina kyebamanyi mitima. Abantu ne tubaleka nga bali soba, nga bw'oba onootereeza otereereza ddala, waliwo ebintu ebihappeninga mu bulamu ng'omuntu alina abamukuuma, abamukuuma ne babaako abantu be baziyizeeyo okumutuukako nga babadde bajja kutta ye, abakuumi be ne babakolerako eyo nga ye tategedde na kutegeera. N'atambula n'agamba, yi munnange tumazeeko omwaka nga tetulumbiddwa, naye nga takimanyangako nti abakuumi be waliwo abantu be baakyambuwa ne babakolako nga ye tategedde, lwa nsonga nti si buli ekibaawo ebbali eri bakimutegeeza. Kuba singa bamala ne bamugamba, no twabadde tulumbiddwa naye ku lw'omukaaga twalumbibwa, aba atambulira mu kutya ate ng'omulimo gwabwe kumukuuma. Kati bwe baba nga bo bakuumi, bo be basooka okudiringa ne issue yonna eba eriwo eyinza okutaataganya omuki omukulu. Kye kimu ne ku mbaga, omugole bw'aba mugole, omugole tebamutegeeza bizibu bi happenings eri ng'ate ali mu lunaku lwe. Aba komiti ab'olukiiko badiringa n'ebizibu ebyo, owa keeke ne bamusootinga, ow'entebe ne bamusootinga, ow'ebidongo ne bamusootinga, bambi ng'omugole ye ali mu ntebe omukolo gugenda mu maaso. N'abagenyi be tebabimanyaako. Olukiiko we omukolo nga guwedde ne lutandika okunnyonnyola ebisoomooza bye baayiseemu. Munnange nno, owa keeke yali yeekyanze, ono gundi ye yaleeta ensonga ne tugamba tugikwate bwetu ne wetu yo ne tumumaliriza. Tuba tukyali awo ow'ebyuma ne yeekyanga, bamubuulira ebintu nga buli kimu kyawedde, nga buli muntu atenda mukolo nga bwe gwatambudde obulungi, olunaku nga bwe lwabadde olulungi, naye ng'olukiiko lwabadde lukulu nnyo mu nsonga eyo okuttaanya buli nsonga n'okuziyiza obulumi bwonna obuyinza okubaawo oba n'embalasment, kiyita okutyoboolwa. Omukolo ne gutambula nga gwa kitiibwa olw'okuba nti guba guyina olukiiko oluli solidi. Kati n'abakulembeze tubasaba mubeerenga n'enkiiko eziri solidi, nti ebintu ebimu musobola bimaliriza ng'abali ku mukolo tebategedde, ate omukolo ne gugenda mu maaso mu bitiibwa, nti musobola okukuuma omuntu n'awangaalirawo nga talina kutya kwonna newankubadde nga waliwo obulabe obumulumba sayidi ne sayidi, era buli kimu ne kiggwa mu bitiibwa. Mukama abanjagalire.